Yes, lproud media atemwatu oluvanyuma olwembeera okweyongera okutabuka ey'omukulu Sam Kuteesa essaawa zino w'enjogerera ng'ate naye bamuddusiza mu Seattle Hospital era nga ali mu intensive care unit we bagerezaako okuba ng'ate naye bagezaako okutaasa obulamu bwe agezaako okulwana okusigala naye embeera yeeyongedde okutabuka eno na famire y'omukulu jeno Museveni atenga naye eno mu ggwanga erya Uganda obudde bweyongedde okudda ku bunnaabwo olw'ensonga nti embeera ye ate tewoomya yadde eddigobe embeera ye nzibu nnyo nga bw'okiwulira abamu batandise n'okumubika batandise okugamba nti Walumbe eyamukimye okuvaayo eri ettanda naye nga ekituufu kiri nti atannaba kubanga amukima omukulu aliyo mulamu bulungi Justin Timbera yeetabuse mbeera yemutabuseeko naye nga ekirwadde ekimubalira ddala embirizi so ebyomukulu Sam Kuteesa byebyo naye ate ng'ono yazaala omuwala amanyiddwa nga Charlotte Charlotte ye muwala ate Muhoozi mutabani wa Museveni gwe yawasa famire yeeyo bwetyo rotation yeeyo bwetyo naye nga naye mu Seattle embeera sinungi Pro Gen Media, omupya subscribinga tweyongereyo.